Mbagala nnyo era gye musinziira okubeera nga mugoberera mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Segawa mu Rishidi Geemanya gange. Waliwo abaana abakaanira emmaali y'abazadde baabwe. Abamu bagamba nti maama waffe yali yaweesa taata n'olw'ensonga eyo emmaali tulina gigabana na baganda baffe balala abamaamu mulala. Kati n'omwana eyagenze maaso n'okubeera nga asangibwa mu dormitory nga afudde obanga yeetuze n'ebirala nga bwegenda okubikunnyonnyola kati ab'essomero bali mu kusattira. Namba ziri awo wansi kujjanjaba abalwadde ba ulcer, pressure, sukaali, amannyo agali bwebuka n'abasajja nkusajja ekisente bitambula bulungi. Oyagala kusala mikono, lubuto oba mubiri gwonna. Eddagala lino lya abo n'obwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati kaakati Frandes Mutebi Uwaswa ono ye mugenzi taata w'abaana abaana bagenda maaso n'okubeera nga bagugula na yafeeyo mu 1992. Kati mu kufa yalina abakyala babiri. Abakyala banene ababiri era baamuzaalira abaana. Kati omusikaawe n'agamba Kizito myaka 67 yaba abeera omusika wange. Kati muganda we Francis, muganda w'omusika kati amanyikiddwa nga Francis Kawule myaka 54 n'agamba nti nno oli olwasikira emmaali ya kitaabwe bagenda maaso n'okubeera nga bagyegabanya ne baganda baabalala nga bwe bali abasatu. Ne bagyegabanya bo mu maama ono omulala tebagenda maaso n'okubeera nga babawa ebyobugagga ebirawo. Kyokka ekyabeewuunyisa n'ebyobugagga maama waabwe bye yali akoze nabo basobola okubeera nga babivuvu bavuvuba ne babyeddiza. Bo mu kwogera kwabwe balaga nti maama waabwe yali akoze emmaali naye munnange olw'okuba nti kitaabwe yali mu kujjukujju yasobola okuba nga ebyobugagga ebisinga obungi abikyusa n'abizza mu mannya ge. Kati mu mbeera bw'eti maama w'abaana amanyikiddwa nga Felicita Masala Naroga munnange yagenda maaso n'okuba nga akiteeberezebwa nti afuna emmaali ye n'abeera n'emmaali ye n'afumbirwa omusajja ng'akoze emmaali ye. Kati bo bagamba byonna byali bya taata ate bano bo bagamba nedda maama mu bufunzi ye yawasa taata. Kati ate lwaki emmaali ya maama ate bali baganda baffe abalala bagigabanako? Kitegeeza emmaali erina kubeera yaffe ng'abaana ate n'emmaali ya taata nabo ne bagenda mu maaso n'okubeera nga batuwaako. Kale bina bisangiddwa saidi zeeyo ebugiri bugiri mu district eye Kayunga gye bibadde era bano bakyagendera ddala mu maaso n'okubeera nga babeere nemba nabyo. Kati ye Emmanuel Kizito omusika agamba nti baganda be tebaagala kukola baagala nnyo ebyokumukeeka. Agamba baagala nnyo ebyokumukeeka mu kifo ky'okugenda okukola balowooleza mu kutunda maali, balowooleza mu kutunda ttaka na kaanirira ttaka. Agamba lwaki ate bakomyawo ebintu ebyayita? Bagamba nti bino baabitulamu dda mu nkiiko eziwerako emabega ebyo ne babimaliriza ate kati babeera babikomezaawo. Yagamba tategeera ki kibabeera baliko. Kati ononno akola ku nsonga z'amaka n'ebintu by'abagenzi amanyikiddwa nga Collins Kafeero mu disitulikiti ye Kayunga yagenze maaso n'okubanga atula mu lukiiko luno era n'ategeeza nti emmaali yonna eyina ogabanibwa ng'abooluganda bwe bali. Agamba tebirina kubeerako nti ate ffe tufune kino ne bano bafune kino, balina kumanya bano bateekeddwa funa kiriwa ne bano bateekeddwa funa kiriwa okusobola okugenda maaso n'okubeera nga babeefuna oba bafuna obwenkanya oba obwenkanya bubeerawo. Kati ku ssomero lya Koro Children's Foundation Primary School isangibwa saidizeeyo kyazanga mu disitulikiti ye Rwengo. Enonono omwana amanyikiddwa nga Joel Ojuma myaka 9 ejobukulu yasangiddwa nga atugiddwa oba nga yeetuze ku bibiri kuliko ekituufu mu dormitory. Kigambibwa okuba nti nnono abadde abangibwa oba bamubanja oba babanja bazadde be
emitwalo 10 ejasigalayo ku school fees. Kati banne bagenda masono kubera nga bawumula ennaku z'omwezi 24 November bone badde waka. Naye olw'okubona bali bamubanja olwo n'abaana abalala babiri okugatta ku ye bwe babanja kwe kusaba ne bagamba temujja kuddaka. Kati muganda we yagenda we amanyikiddwa nga Arinda Kasifa n'abagamba nkimye muganda we n'abamuganda tujja mukuba kubanga tucha mubanja ate era tucha babanja nammwe abamuweerera. Mumbera bwetu yaddayo waka n'ategeeza nnyina bali bali awo ate bafuna amawulire nti ono yafudde. Bamusanze ku katanda kwasula nga yeesibye akaguwa ke engatto era ke yakosezza ogenda maaso n'okubeera nga yeetuga. Kale kati ye Chris Matovu, Sekatawa Julius ne Kagenda Muzafalu bakwatiddwa. That is kuliko director ne kubeerako n'akulira essomero eryo ne kubeerako ne baasa abo bagende maaso n'okubeera nga banyonyola ebisingako lwaki baggalidde omwana mu dormitory era basse mutte oba yeyese. Okunoonyereza kukyagenda ddala mu maaso nga kubeera nga mbategeeza ebipya ku mawulire ago. Kibi nnyo, kibi ddala. Nze sigaba munishiti.